Le président voici le bouclier incomparable, le plus puissant que les Burundais, la Sadé, le Wazalendo et les FDLR. Il vous aidera à vaincre les Mobondo, les M23 et tous les ennemis du Congo. Monsieur le Président, voici le bouclier incomparable, le plus puissant que les Burundais, la Sadé, le Wazalendo et les FDLR. Il vous aidera à vaincre les Mobondo, les M23 et tous les ennemis du Congo. Mkwaniriza na tegwe mkwanu gafe atugubira iranga nkujo kizanti subscribe updates okuva mugwanga area Democratic Republic of Congo ngokurana kana kuchage na maso wakati wa bayekera ba M23 na maje aga FADAC awamune bibinja ebya Wazalendo FDRL SADAC na maje okuva mugwanga area Burundi ngabegata okuranyisa bayekera bano aba M23 kakati wetugerera president Gwanga lino area Democratic Republic of Congo nga ye president omulonde yavudde ya tena akwatagana na bamoku bakulembeze abennono mu gwanga lino area DRC ero mukulu ono agenzo okulabanga ebintu byokozesa amalogologo bye biyinza okubanga bimuyamba ko okulwanyisa abayekera aba M23 President Tshisekedi yasisinkanye abakulembeze bennono mu gwanga lino erya Democratic Republic of Congo era abakulembeze bano bamuwadde ebirabo ebyenjawulo okuva mu provinces ezenjawulo abakulembeze bano abennono bagenze maso n'okubanga bamusuubiza ne bagamba nti olutalo luno ajja kuluwangula era ajja kubanga aremesa abayekera bana ba M23 okuwamba ekibuga ekya Goma n'ebibuga ebirala ebyenjawulo Kulembeze bana abennono bagenze maso n'okubanga boogera ku nsonga ez'enjawulo awamu ne president w'eggwanga lino erya DRC era abakulembeze bano boogedde ku nsonga ezigenda maso mu Eastern Democratic Republic of Congo okulwanagana okugenda maso wakati w'abayeekera ba M23 Abayekera bana abakulembeze bana abennono era bagenze maso n'okwogera ku nsonga ezili mu Kwango province era nga bano bagamba nti baagala kuteesa ne president ono bafune solution ey'ebizibu bino ebigenda maso mu ggwanga lino era Democratic Republic of Congo Bamugambye nti tebajja kukkiriza kufiirwa ettaka lyabwe era bano ne bagamba nti bajja kukola kyonna ekisoboka okulaba nti beddiza ettaka lyabwe eryawambibwa mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo era bagenze maso n'okubanga bamuyozaayoza okuwangula nate akalulu mu kisanja kino kye yawangudde ekyokubiri President Felix Tshisekedi ng'ajja kubanga afuga eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo emyaka emirala etaano. Okulanagana kuchagenda maso Eastern DRC era abayekera ba M23 bachagenda maso n'okubanga bawamba areas ezenjawulo mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo era nga abayekera bana ba M23 bakyalemeddeko bagamba nti tebajja kukkiriza kuwanika abayekera bana ba M23 nga bawambye ekibuga ekya Nyanzale weeks eziyise emabega era nga bagenda bawamba ebibuga ebirala ebyenjawulo wabula kino kyaleseewo obunkenke era President Gwanga lino area DRC His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yagenze okulabanga emundu tejja kusobola kuwangula olutalo luno kujjako okwenyigira mu bintu byamalogologo okulaba nti awangula olutalo luno olugenda maso mu gwanga lino area DRC President Felix Tshisekedi yagano kutesa n'abayekera bano aba M23 era omwaka guno yavuddeyo n'agamba nti tajja kutesa n'abayekera bano wabula ajja kutesa ne President w'eggwanga erya Rwanda His Excellency Paul Kagame President Felix Tshisekedi ng'akyalemeddeko bo abayekera aba M23 abakyawamba ate abayeke abakulu mu kibinja ekya Wazalendo nabo bakyagenda maso n'okubanga bakola kyonna ekisoboka okulwanyisa abayekera ba M23 stay tuned and don't forget to subscribe